Yaga la ma bene babili. Namukazi we baba take ku TV. Waswa kalianga batuze beka wempe mbogogo wa gude mmalaka lwa kwagala kuba goreti namuli abadde agambibwa okuba nti alinyiddwa kwa omuzimu gwa kitaawe. Waswa okwagala okuba namuli kidiridde omuzimu ogubadde ku namuli okumulumirizanga bwaloga muwala wagwo era ne gutegezanga bwe yasimba eddagala okumpi n'ewa namuli. Ate era tajja mu mbeera twagye bakimu. Waswa oluvuziddwa eddagala omuzimu gwe lyogerako alimanyi akkiriza era n'agamba nti yalireeta kuganga makaage wabula si kuloga namuli. Abatuuze oluwadde okuwulira bino kwe kumugamba alisimeyo ye kyasoose okuwakanya nga wagamba nti tasobola kuliggyayo ng'omuzimu tegusoose kumugamba mannya gaagwo. Alina okubadde ensonga nti omusajja oyo yatera weddaga lwasooka bweti ne bweti. Atanye muzimu omuzimu tegudduka. Muzimu kujja kwogera. Omuzimu nagwo gukalambidde nga wano gulaze abantu ekifo omusajja ono we yateeka eddagala era kwe kuleeta enkumbi ne bamulagira alijjeyo wadde nga waso asoose kusima bbali bwe batamugambye okutuusa omuzimu bwe gulemeddeko nga gusoose mu kifo ky'ekimu nga wano w'atemyewo basanzeewo akacupa akabaddemu ekisiiriza. Mu kaseera katono Waswa ensonyi azifudde obusungu n'abuukira namuli ng'ayagala okumukuba ekintu ekyankalanyiza abatuuze nabo ne bamwambalira era nga wano wabaddewo okusikangana ebitogi kyokka babadde bakyanoonya kye bazzaako ne zireeta abasajja ababadde beyita bapasita wabula abantu ne babawakanya nga bwe bagamba nti bafere. Rita Namuyaba yakusakidde gulle lino ku Rabukede TV.